era tubalamusiza tubebaza okubanga mubeera ku Salt mwebale kugyekumirako mwebale kwagala Salt Media Salt FM zonna omukaaga nga beziri mu ggwanga ate mwebale okwagala Salt Television okuba nti mu buli ngeri yonna mugibeerako naffe tubakakasa tugenda baweerezanga content asobola okubaako kyagatta ku bulamu obw'omwoyo ku birowoozo byo ate ne ku mubiri gwo eno osobola okugibeerako n'abaana n'ennyazaala ne famire yonna awatali kwesittazibwa n'akamu n'akatono mukwano gwaffe yatukubidde ku ssimu nga oli ebunyolo ng'ogamba nti ekisowaani kyo kirabika tekikyakuwa Salt tukuweerera amagezi nti dduka emisinde either ogule ekisowaani kya DSTV oba gula ekisowaani kya Zuku oba gula ekisowaani kya Azam. Okay? Kubanga kyekituufu kiri nti Salt Media tesobola kubeera substituted. Sigwe mukutu gw'ogamba ninafuna substitute waagwo. Nolwekyo tubategeeza nti ku free to air tuli okay, just in case nga bwe free to air ekwata bulungi. Ku GoTV tuli okay, era GoTV bekwata bulungi ewammwe kiri okay. Ate ku Azam tuli bulungi nnyo mu region yonna. Ku Zuku platform tuli bulungi nnyo mu region yonna. Ate era ne ku DSTV tuli bulungi nnyo mu region yonna. Nolwekyo sala amagezi era naffe tukusabira nti Katonda akugabirire osobola okubanga osobola okwetuusaako Salt TV. Tuli mukutu goge mazima ogutasobola kubeera substituted. Ate nga content gwe twaleeta tali mu kyesitaza tali mu kitazimba ne bweba entertainment eyaffe erebera entertainment bunungi ndoza mulaba tulina program ya fast buli wa Sunday sawa 2 eyo eya entertainment tulina ya buli lunaku the gang etandika sawa 11 ku dot eya abavubuka egwa sawa emu ya entertainment njogera ku Salt TV. Program ezisigadde zonna ziba nekyezikugattako mu ngeri eyo ne entertainment gwe tuleeta naye alikirini twolera bamu ayambadde bubi twolera bamu luyimba lubi. So twebaza Mukama ekiraga nti omukutu guba gutuuse mu bantu bye bintu nga bibiri wammanga. Ekisooka kwe kuba nti buli muntu omukulu atuukibwako si wakunnyonnyola kiki kye bayita Salt. Abaana abato bonna Salt bagimanyi bulungi oba mu masomero oba mu families oba mu community wonna b'obuuliza kizibu okubuuza omwana oba omuntu omukulu n'omubuuza ku Salt n'alowooza nti munnyo gwa kuteeka mu nva. Buli lw'oyogera ku kigambo Salt eri abato n'abakulu oba oyogera ku Salt Media. Ekyo tukyebaliza Mukama nti ne baluba luyimba bwe luba lunaakwata mu ggwanga oluwulira nga abaana baalutegedde olw'omanya lutambudde owulira nga abantu abakulu bwe baba boogera bagereesa nga balwogerako. So eri bakabona mu ggwanga bonna eri bannabyabufuzi bonna mu ggwanga eri abantu ba bulijjo eri families ez'enjawulo okuva ku famire waggulu nambeemu okutuuka ku kyalo tewaliwo abuusabuusa Salt tewaliwo atamanyi Salt kyekola. Nolwekyo tukimanyi nti okulinnya luba lutalo. Twagabanya ebigambo jjo ne tugamba mu Lanchawa nti Katonda tagaba maanyi ga kutuuza butuuzaawo naye buli lwakuwa amaanyi suubiranga emirimo suubiranga olutalo. Every time you are empowered, expect to do some work, expect challenges. So among the challenges that we face is when you see that Salt TV is off where you've been seeing it. But it cannot be completely off. It will be found somewhere else. It's up to you to find your way to find Salt. But you need the Salt. Salt is inevitable. Salt is a must in every household. You need Salt. It's our prayer that throughout the challenges that we are going through, you are elevated. You upgrade, you go to another level, you break the chains of limitations. Ebibadde bikuziyiza nga bikugamba okomaawo
okomaawo gwe tosobola kubeera ku mukutu gukulaga kifaananyi kirungi obusente bwo butono tosobola kulaba mukutu gukulaga kifaananyi kirikiryanga n'eddoboozi oliraba ng'oliwulira rather limitations ezo ze tusaba Katonda azigyewo naawe olabe ku kisowaani abali mu Kampala n'abali ewala naawe yatukubidde essimu ng'oli Mbale gula either Azam dish gula Zuku dish gula DSTV oba GoTV wamwe ngeri kiriya gula GoTV naye sala amagezi beeranga bano abasajja abali mu Makko essula 2 baali n'omulwadde waabwe naye ng'omulwadde kirabika abantu sibali wiringi kugulawo okkubo atuuke ku Yesu ne bagezaako ne bigaana ne bayimprovisinga ne bayita waggulu mu kasolya Makko essula 2 era omulwadde ne bamusiza awali Yesu abaali batayagaliza mulwadde ono okuwona simanyi kizibu kyali kibaliko naye ekituufu kiri nti Yesu n'alaba okukkiriza kwabwe n'awonya n'omulwadde Makko essula ey'okubiri very interesting nti abaali awo ate baakabona ne bayomba awonya ate omulwadde ku Sabbiiti ye yaani asonyiwa ebibi Yesu n'ababuuza nti ekyangu kye kiriwa okugamba akoozimbye nti weeteke ekitanda ky'ogende oba okumugamba nti ebibi bye bimuggiddwako mwatu abakukayanya ku byombi tebalina kye basobola kukola abakulemesa ku byonna tebalina kye basobola kukola naye ate ggwe olina ky'osobola okukola wekkiririzeemu wezzeemu amaanyi essuubi erisinga obungi libeere mu ggwe omulala yenna akuleetera ebigambo eby'essuubi asanga mu ggwe mulimu essuubi omulala yenna akuleetera ebigambo eby'amaanyi asanga mu ggwe mulimu amaanyi omulala yenna ajja okugamba nti genda mu maaso osobola asanga omaze okukkiriza nti ogenda mu maaso era osobola nolwekyo bannakampala n'emiriraano bannamasaka ab'embalala abatukubidde essimu ng'oli Bunyoro abatukubidde essimu nga muli Mbale nga Salt TV temukyagiraba mumadde mugirabira awalala wonna weeri obanga sitaani yakuteeka mudde okwenyooma tukutula omwoyo ogwo genda kuleva eddako mu linnya lya Yesu Katonda akugabirire ekyo nga nkimaze njagala kwebaza mwe n'abatuninga Salt FM ku bugazi bw'ensi eno ekyo nga nkimaze njagala kwebaza mwe n'abali e Bulaaya abali mu Amerika abali mu mawanga ga Bwarabu abali e South Africa abali mu nsi yonna abali mu Asia manyinazaali e South Korea abali e Canada abali mu USA mwebale okutegeeza bannammwe abalokole n'abatali balokole ne mubategeeza ebigambo bya Salt Media eno ffe tweyongerako okwongera okuspendinga kubanga space gye twali tulina ku server zaffe eza Salt Media app kati edduka speed nene era mujjukire mabegako mu mwezi gw'okusatu awo n'ogwokuna n'ogwokutaano nga tubateerako programu zimu na zimu okutuuka lwe twatandika okuteekako throughout so expense yeeyongerako naye tewali muwendo gwa nsimbi gwe tusobola kugeraageranya na kuvuba myoyo tewali muwendo gwa nsimbi gwe tusobola kugeraageranya na bulamu bw'abantu abakyusa ebirowoozo byabwe buli lunaku nga bafunye essuubi okuyita mu Salt Media mwebale nnyo ababulira bannammwe ebya Salt Media app mwebale nnyo abasinziira eyo n'oweereza ssente mukadde bw'aba akugambye nti takyasobola kulaba Salt TV kati n'omugulira ekisowaani alabe Salt TV oba kya Azam oba kya Zuku oba kya DSTV mwebale abatulabira ku YouTube ya Salt mwebale abatulabira ku Facebook ya Salt tetulinaako birala tulinako obuweereza mwebale nnyo mwebalire ddala era olwaleero olwokutaano luno njagala okwebaza Katonda okutumazaako wiiki abange Katonda yatuwa ekisa ku Monday n'atuwa ekisa ku Tuesday n'atuwa ekisa ku Wednesday n'atuwa ekisa ku Thursday ogenda okulaba nga Friday ogituuseemu ogenda okulaba
nga Saturday ogenda okulaba nga Sunday ng'otandise wiiki endala. Yeebazibwe nnyo Mukama olw'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Tumwebaza atukuumye mu mbeera eno ey'obunkenke. Olunaku lwajjo nayogedde ku njiri ndowooza nnyinza n'okubanga gye ngenda okubulira ekiro. Ne mbagamba nti mu mbeera enzibu Setaani ng'akutaayiza ng'akuyiikiriza ng'agamba otyo kati mukwatidde wakati mu nnyanja tulabe bw'anaawona. Ne bw'aleekana eddoboozi teririko bwe lijja kutuuka. Ate Yesu n'ayabula. Yesu n'ayabula ku mazzi. N'ayabula ku nnyanja. Ng'amaato gonna gaweddeyo ne najja kubanga ye tiyeetaaga ntambula. Katonda tiyeetaaga ntambula. Agenda kutuukako. Ndowooza enjiri gye ngenda okubulira ekiro. Era mbategeeza nti olwokutaano olwaleero lwennyini tugenda kuba ne program ey'okusaba ku kiro kyonna okuva ku ssaawa 4 ez'ekiro. Bwe nva wano kati ku misingi amawulire ga Salt TV nga gajja ku Salt FM omwana omwami Stephen Lumu agenda kwejja ne program eyitibwa Lindirira. Mwebale nnyo abaagala program zaffe zonna seeyo yokka. Then ku ssaawa 4 zennyini omusumba omukufu agenda kujja. Wendi neetegese bulungi nga bondaba. Omusumba Mutaawe Francis yeetegese. Omusumba Edward Kayizi yeetegese. Musumba Kasai yeetegese. Tugenda batwala nani stop. Naye olw'embeera kati eriwo ate nga twagala kuyimira lwa kyakulabirako. Tetugenda kubeera nga bwe tubadde tubeera ffenna mu studio. Buli omu agenda kujja yekka. Era bw'aba avuddemu akasiikiro ke tutera okuba nako kaba kakukola sanitization mu studio yonna. Tunaaba sanitizer ate studio ebeera sanitized. N'olwekyo mujja tusaasira mubadde munyumirwa nnyo. Essaawa eyo esooka mwe tubadde tukolera Bible study nga ffenna tuyimiridde muli. Bwe tubalamu tetujjaamu abana conveniently. Ate tetwagala kubeera mu studio nga bondaba kati ng'ate neetaddeko obukookolo. N'olwekyo twagala space eyo. N'olwekyo kati emisingi bwe giggwa amawulire ku Salt TV bwe gajja ne program y'omwana w'omwami bwejja ku Salt FM zonna ku ssaawa 4 ku dot. Omusumba omukufu agenda kuyimirirawo aweereze waakoma. Actually sinze ensooka. Wagenda kubawo omusumba asooka gwe sigala ku Salt. Waakoma wengenda okutandikira. Tugenda kuzinira Mukama. Tugenda kumutendereza. Wennaakoma omusumba w'okusatu anaatandikira. Nsobola mpozi okwashwalinga nti Kasaayi yakeesa yasembayo yakiggala ne bwe twali tukyali ku Kanani. Kasaayi ekyo Mukama yakimuwa yaggalawo. Era nate njagala kwebaza abantu mwenna abadduse mu bbanka. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Twaguzeeko dde ebyuma ebimu omutwalo gumu mu kenda mu $1,000 eza dola kuze twalangirira ku Sande ebyetaagisa ebimu twabiguze. Kaakati bw'obanga okikozeeko olwaleero olwokutaano okoze bulungi. Bw'oba tosobodde ekikola olwaleero keera ku makya genda mu Abasa Bank. Bwe tunaagenda mu break ey'emisingi gino akalango kagenda kujja akakubulira bank accounts. Keera ku makya genda mu Absa Bank teeka ku account eya dola oba eya Uganda shillings. Obanga tekuliraanye genda ku Centenary Bank ene branch mu ggwanga lyonna account era ogenda gifuna. Naye yo mugimanyi eyo naffe tujogera off air tujogera mangu 31 0 3 6 00 eri Manyaga House of Prime Ministers International eri mu Centenary Bank. Ogimanyi naago wamma 31 0 3 6 00 so osobola nozikozesa account ezo okuwayo ekimu ky'ekkumi kyo. Osobola ozikozesa anytime ne batuba tetuli mu kabinkano kano ka kusonda sente za satellite ewereza signal ku DSTV South Africa. Ne batuba tetuli mu kino bw'oba olina tayisi yo mu ggwanga lyonna oba offering oba ekiweebwayo ekirala kyonna oyagala kuwagira buweereza buno ng'emisingi gikolera enjiri kwegamba batali solo towuliranga obeera ogiddwako ekitundu ky'omubiri gwo.
osobola okukozesa Centenary Bank n'oteekayo sente ku account eyo olunaku lwonna, oba osobola ogenda mu Absa Bank, oba oli mulokole oba toli mulokole, osobola okikolera ddala n'ekibeera kya bulijjo ate nga ky'amakyo. Ffe tujja zikozesa ntya Katonda era manyi nga buli kye munkwasa Mukama y'aba abalagidde, ate nange kinkakatako okuba na accountability gye muli ate ne maaso ga Katonda. Nolwekyo agenda okeera ku makya, okeera okikole ku Saturday eno. Mukama akutuwera omukisa. Sunday egenda kubeera mu maanyi gaayo, service etandika ssaawa 4 ejja kugwa ku ssaawa zegwerako. Katonda bw'atuwa ekisa, of course tetusukangako ssaawa 10 naye kiba kisa kyennyini okuyimirira mu studios okuva ku ssaawa 4 paka ku ssaawa 10 buli lwa Sunday, tukakasa nga tutendereza ekimala, tusinziza ekimala, twebaziza ekimala, tusabye Katonda ekimala, tugabanye ekigambo ne kituyingira ekimala. Ne tusaba esalafu esemba wiiki gye tuba tuyingiramu ne tugiwaayo eri Katonda mu maanyi ago. Mwebale, mba sibalabako naye mu nsi y'omwoyo mba mbalaba. Manyidde ddala nga millions and millions mu Uganda, amawanga agatuliraanye n'ebweru nga baba kwebali. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kye twayingiramu Katonda atuwadde amaanyi okukigendako era tuli bawanguzi. We tutuuse tuli bawanguzi. Obaddi ebizimbe lwe binaggulwawo naye omwoyo gwaffe guzimbiddwa okuyita mu salt media. Nasanga omwami bamuyita mwami Musoke, abeera Kakumiro, musajja musomesa. Mwami Musoke we Kakumiro nkutumiddeko ssebo, naŋŋamba nti eri kyalo ku kyalo, nyumba ku nyumba, Soroti services batuusizaako, bagula nnyo Azaamu ne Zuku mu bitundu bya Bunyole ebyo n'ebitundu bya Fort, ebitundu byeyo Azaamu ne Zuku ze ziriyo ennyo okusinga. So nyumba ku nyumba bonna babeera ku TV. So twebaza Katonda olw'ekyo nti service zigenda mu maaso, ekkanisa ya Kristo nywevu nnyo, ebizimbe bye biggaddwawo ate nga nabyo olujja kuba lumu biggulwewo. Twagabanya olunaku lwajjo olwokuna. Lwaki amasinzizo gonna gakyali maggale? Abeeyagaliza baasalawo okusaba kusigala nga amasinzizo maggale mbu bamale okudduka abasomese. Olwaleero tugenda kubakenyirize tugabanako naye mbadde nyasooka kwogera ku ebyo. So tubeebaza abawaddeyo sente. Sunday service ng'ewedde, mwenna njagala mubeere nga mukimanyi nti ku Monday ng'ennaku z'omwezi 31 lwe tugenda okuyingira mu kisiibo kya Septemba. Mwebale butazikiza mwoyo, mwebale butalekerawo kusaba, mwebale butalekerawo kwegayirira Katonda ku lw'abalala. Buli lwenkwata bwe nti akazindaalo mba njagala kwegayirira Mukama ku lw'eggwanga, ku lw'abantu bonna, ku lw'ensi yonna. Naye mmanyi nga bangi abakikola era kituyamba era kitukwatiridde mu ggwanga lino mu linnya erya Mukama waffe Yesu. So Monday tutandika ekisiibo ng'ennaku z'omwezi 31 era Monday eyo ate lwe wagenda okuwaayo okulabika nti okugenda okusembayo, kubanga tugenda gwanga tusasula, weewaawo tujja kusigaza ebyetaago ebirala. Abadde bansindikira message nga muga nti tukyongereyo okwo kigende mu September nga 2345 kubanga mwatero mugenda okubanga mufunye ku sente. Tukusabira ozifune ezo ze weyamye mu mutima gwo, oziteekeyo kubanga kino ne betunaba tukimaze ate tukyalina ebyokukola ebirala bingi. Naye kino ekya satellite deadline ya Monday, olwekyo akikoze mu wiiki eno Mukama akuwa omukisa. Agenda okeera ku Saturday eno Mukama akuwa omukisa. Ekiro kino nkibasabira kibeere kirungi, mubeere nga mwetegese okuyita mu kusaba kw'ekiro, okukeesa obudde nga buli nsonga tugitadde mu maaso ga Mukama. Amawulire amalungi gennyina, Katonda ali wamu naffe. Tolekebwangawo Katonda. Abantu be baakuleka oba be baakulesse, naye Mukama ali wamu naawe. Ebiteeso by'abantu biyinza obutaba mu favors zo, naye ebiteeso bya Mukama byonna ateesa bulungi gy'oli. Ayogera mu Yeremiya 29:11. Yeremiya 29:11 agamba bw'ati. Agamba nti kubanga mmanyi ebirowoozo bye ndowooza gye muli,
ebirowoozo eby'okubakulakulanya, ebirowoozo eby'ebiseera byammwe ebirungi eby'omu maaso, so si bya bubi. Jeremiah 29:11. God has good thoughts on his people. He says that I know the plans that I have for you. Plans to prosper you. Plans of the future that you hope for, but not of disaster. Whatever the disaster we see, God is aware of it, but is not part of it. He's going to rescue us. Atutaasiza okutuuka mu mwezi guno, ajja tutaasa. Era tokijja Mukama nti omwaka mufu, omwaka gulimu Katonda omulamu, omwaka mulamu. Tugenda gumalako mu maanyi ogenda kwewuunya. So tunyiikire okusaba, tunyiikire okusemberera Katonda. Jo twasomye ennyiriri mu kitabo kya Yakobo. Yakobo essula 4. Yakobo essula 4. James chapter 4 verse 80 in particular. Ngegamba bweti, musembererenga Katonda, naye anaabasembereranga mmwe. Full stop ne bagiteeka wakati mu lunyiriri. Yakobo essula 4 olunyiriri olwokuna. Program emisingi gy'oliko. Bayibuli egambye nti musembererenga Katonda, naye anaabasembereranga mmwe. Munaabenga mu ngalo abalina ebibi, era mutukuzenga emitima gyammwe mwe abalina emmeeme ebbiri. Siwe twakomye jjo. Musembererenga Katonda, naye anaabasembereranga mmwe. Kyobalabanga bino ebintu byawukana, ebyensi n'ebyobwakabaka bwa Katonda byawukana, wadde Katonda afuga wonna. Ensi ng'eronkinga kampeni ya tonsemberera, ate eggulu liba lironkinga kampeni ya nsemberera. Ensi bw'eba essaawo distance, ate Katonda aba ateekawo zero distance. In fact, ebizibu by'ensi bitusindiikiriza obutaliraanagana, naye Setaani wabeerera n'akatuli ku bwongo. Mu kusindiikirizibwa okwo ate tweyongera eri Katonda. Okweyongera eri Katonda buvunaanyizibwa bwange, buvunaanyizibwa bwo. Drawing closer to God is my responsibility. It is your responsibility. The world will not give you that chance. Actually, the religious leaders have proved themselves not to be for you to draw closer to God. In other words, they wouldn't have advised the president that they are going to teach the clergy, the pastors, on how to protect themselves against COVID-19. And then they bring back the report to His Excellency that they have moved all over the country. Now the country is ready, maybe it can open. They would bandi badde balobinga nga baagala abantu babasindika eri Katonda, ng'abakozi b'emirimu abalala bwe balobinga nga bagamba batukirize tugulewo bye tuwulidde ku radio ne ku TV. Tugenda bikola, naye tugenda kusoma ennyiriri olwaleero otegere ebiro bye tulimu, ozimbe omukwano gwo ne Katonda nga tegubeesinga ku bugingo, gubeesinge ku mulokozi waffe. Jesus is not religious, not at all. Jesus is the Savior. He came to preach glad tidings from the kingdom of God, not from the kingdom of people. As you hear and what you see, people are building their own kingdoms. That is why every faith now, it has a president. Buli nzikiriza erangiridde nga bw'eyina president waayo. Kati gw'olina okumanya oli waabo oba oli wa Katonda. Bw'onoobeera owaabwe bagenda kulyamu ensimbi ate bamalirize nga n'omwoyo gwo bagubuzizza.
nolekyo olina okusaayo omwoyo okumanya where you belong era olina okulwana mu biro bw'ebiti oleme kubeera na mmeeme bbiri emmeeme eyagala ennyo ebyensi n'emmeeme eyagala ebya Katonda tibikwatagana okitegedde embeera ng'ekusindiikiriza ng'ekuterawo distance nga n'omumwa gusiiba musibe and so forth and so on omwoyo gwo gulina okubeera nga guliraanye nnyo Katonda era ng'omutima gwo gwogera ne Katonda on a daily basis. Yakobo essula 4:8 musembererenga Katonda naye anaabasembereranga mmwe munabe mu ngalo abalina ebibi era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme bbiri. Fight your level best not to be a double-minded person. Fight your level best not to be a hypocrite. Fight your level best not to be for your stomach. Lwana nga bw'osobola. Ekitundu ekisooka kansooke nkipozingeremu awo tugendeko mu bulango katono namwe be nabadde ngambye akawunti mugiwandiikire awo okere ku macobeeko kyokola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama akumpeera omukisa sigala ku sooti kankomewo tukwate ennyiriri. Soul Television Femunyo Nyina amawulire amalungi gamba nti galeete Musumba Bujingo. Twatandika ku Sande ng'ennaku z'omwezi 16 okwogera ekigambo ky'okuza obujja contract yaffe eya satellite gye tusasulira egaba sigino ku DSTV South Africa n'eryoka sigino ekomawo eno ng'endagano yaggwako mu Gw'omunaana nga mwenna bwe mwali mukimanyi. Naye mwebale nnyo mwebalire ddala nti emitwalo 5 ejja dola gye twetaaga kaabuze katatu gimaleyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi kaabuze katatu gimaleyo mu mbeera eno nga bwefaanana. Zonna omugatte twazigasse n'abawaayo dola ne tugattamu nga okuva ng'ennaku z'omwezi 16 last Sunday okutuuka ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 23 nga tukuŋŋaanyiza emitwalo gya dola 2,185 naawe ansuubiza nti oleeta dola 1,000 nga mmaze saavisi n'ezizo nzigaseeko ziri mitwalo gya dola 2,185 twazigase mu za Uganda mu wiiki emu yokka mukuŋŋaanyiza emiliyoni 92 n'emitwalo 86725 anti eza banka muzibanyi 25 waliwo abuzani kati ezani yazireese bye bya banka miliyoni 92 n'emitwalo 866 n'ennusu 725 dola nga tugibaze tugikonvatingira ku 3,685 erudde ng'ezanyira awo ebeera ku 3,675 bw'eba ejuumuuse ebeera ku 3,685 tugibalidde ku highest so miliyoni 92 n'emitwalo 866 ne tujjamu omugatte zonna wamu emitwalo gya dola 2,185 n'olwekyo tubeebaza nnyo tubasabira omukisa Katonda agaziye ensalo zammwe si ke kaseera akandivuddemu ssente zino naye mwebala okulaga omutima ogwagala Soloti Television mazima ddala temwagala yenyenyeeko okuva ku DSTV oba okuva ku GoTV nga mugamba nedda sigino kali yatuteeka omusasula owa satellite. Mwebale nnyo mwebalire ddala amawulire gano ngenzo gabagamba nga nagatuusiza dde eri abo abakola contract empya ne mbategeeza nti tukoze ekitabangawo mu wiiki efaanagana bweti mu byenfuna ebifaanagana bwe biti nabo ne basiima kaakati ne mbagamba tugenda kumalayo tugenda kutandika buto
ku Monday ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno gwa August. Campaign tugifundikire ku Monday ng'ennaku z'omwezi 3 August. Era ku Monday ng'ennaku z'omwezi 3 August lwe tugenda okutandika ekisiibo eky'ennaku 14 eza September nziramu, nga tumaze okwekolamu guno omulimu gwe twekozeemu, nga n'abakola endagano balaze nti 50% tugijeeyo, ne tubasaba batuukirize tuddemu twekolemu omulimu okuva ku Monday ng'ennaku z'omwezi 24 August. Olwokutaano nga 28 tujja kubeera ne night prayer ku Salt FM Salt TV ngeri live, naye Sunday service eribeerawo ng'ennaku z'omwezi 3 nja kubongera ku mawulire. Wabula ku Monday lwe tujja okumalayo anaawaayo nga gw'osembyeyo ofuna contribution yo ojja giwayo ku Monday nga 3 era lwe lunaku lwe tunaatandikirako ekisiibo eky'omwezi ogwa September. Mukitegedde bulungi, mwebale abawaddeyo, mwebale ababadde bawaddeyo ku speed n'enkoga nnyina zenninda singa mbadde zifunye, mwebale ababadde bateekateeka okwayo n'enkoga kiwedde nga siwaddeyo nga tese ne subira mu wiiki eno. Kati naawe omukisa guzze, tuddamu okuŋŋaanya ssente ez'okukiryalinga contract ya satellite gye tuwa sigino n'egitwala ku DSTV ya South Africa ne tulyoka tweyagalira ku DSTV ne ku GoTV. Ko omukisa gukomyewo, tuddamu nga 24 tugende lipooti esooka tujja gigaba ku lunaku lwa Sunday ng'ennaku z'omwezi 3. Then lipooti ey'okubiri nja kudda nayo mu misingi ku Monday nga 3 nga tumazeeko August tuteeka omumalako nga ne contract za August tuziiziza bujja. Nsaba Katonda abakole bulungi. Nolwekyo mukitegere tweyongeddeyo mukisa gwa wiiki namba, naye mwebale nnyo emitwalo 2,185 eza $, zikuŋŋaanyiziddwa mu nnaku 7. Katonda akibabalire, Katonda abawe omukisa, agaziye ensalo zammwe, alwane na buli kirwana nammwe, awakane na buli ekiwakana nammwe, nammwe abagenda okusagula, abagenda okuyigga, abagenda okunoonya, abagenda okukola omuyiggo ng'ogamba ku muyiggo gwange ngenda kukwasaako ekyange, ngenda kukwasaako ekyokuwaayo, contract edizibe bujja. Mbasabira omukisa gwa Katonda. Nsaba Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo, omukisa gwe ogutalina buyinike gwegatte n'abalokole n'abatali balokole, abaagaliza Salt abatajagaliza kulaba ng'eva ku mayengo olw'obutalinyuwinga. Era mwebale nnyo, mwalaze nti tuteekwa buteekwa okulinyuwinga. Nange nsaba Katonda alinyuwinga obulamu bwammwe, alinyuwinga omusaayi gwammwe, alinyuwinga amaanyi gammwe, alinyuwinga emikisa gyammwe, alinyuwinga contract zammwe. Katonda abakole bulungi, abakulembere, abakwase ku bugagga obwo badde bukwekeddwa omulabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nolwekyo beera nga weetegese, tuddamu okusimbula okuŋŋaanya ekitundu ekisigaddeyo. Genda ku akawunti zaffe nga bulijjo. Akawunti eya Uganda Shillings erimu Absa Bank, akawunti eya Uganda Shillings erimu Absa Bank, erimu Manyaga House of Prayer Ministries International. Akawunti eri namba 600 47 93 41 0. That's it. Njagala n'okubawa akawunti naddala mu abali ewala. Twatuuse Fort Portal, twatuuse mu bitundu bya Ibanda nga bagamba tibalinawo Absa Bank naye nga Centenary Bank gyeri. So naawe osobola okukola ku nsonga y'emu n'ogenda mu Centenary Bank. Centenary Bank tulinayo akawunti eri ezimba Pentagon, naye nziramu okubategeeza nti abali okumpi n'abali ewala, bw'oba oyina tithe, oba oyina offering, oba oyina contribution, osobola ogitwala mu Centenary Bank. Ekijawula ku za Pentagon kyekino nti owandiikako ensonga y'okubankinga n'oteekawo tithe, oba n'oteekawo contribution, n'oteekawo satellite contribution, oba n'oteekawo offering. Byawukana kasita bibeera ku akawunti byawukana. Nolwekyo ayagala okuwa ekimu ky'ekkumi nga Centenary Bank yekuli okumpi, oyinza obutanoonya Absa Bank kubanga tekuliraanye. Akawunti mu Centenary Bank ya House of Prayer eri mu Manyaga House of Prayer Ministries International, eri akawunti namba 31
0 mirundi esatu mukaaga 00 mukaaga emu. I repeat, the account in Centenary Bank, it is in the names of House of Prime Ministers International. The account number is 31 000 60061. You can use it for tithes, for offerings, for any contribution, whether you are born again or not, because this media cuts across and it's useful to everyone. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu bano bakoze surprise. Erife gwe kugwe tebadde surprise. Bakunganyize emitwalo 215 mu 185. Mukama tukwebaza. Mu wiiki emu eza $, buli omu gyali abali wano n'abali ebweru obagulire wenzigi Mukama. Balaze okuyayaana, balaze okwagala, balaze okwagala Salt TV, balaze okwagala omuweerezaawo Bujingo ne baweereza nabo bonna, balaze okwagala Mukama project eno okusingira ddala baagadde erinnya lyo. Kano ke kaseera nga basinga obungi tetulimiridde bulungi, naye Mukama omukisa gwo gulondoole buli muntu yenna. Ebigere bye yatambula nga agenda mu banka n'abo abagenda okutambula ate okukikola, obawo omukisa, obawo omukisa, obawo omukisa. Akawunti ezo Mukama tebateekerako nze, bateekerako gwe. Naawe teeka ku akawunti zaabwe mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama Yesu. Bateekereko ekyo ekikatiddwa, ekyo ekisuukundiddwa, ekyo ekyomuyiika kye babasipuliza mu kifuba ne bawulira essanyu mu linnya lya Mukama Yesu. Amiina. Tambula wiiki eno, genda oteekeyo contribution yo. We tunadira ku Sande zandibanga ziweddeyo. Bwe zinaaba ziweddeyo ku Sande, tujja bategeeza nti anga 3 tuyingire ekisiibo kyaffe, tewaliwo kirala kyakuwaayo. Bwe zinaaba tizinaggwayo, tutambulira mu transparency ever. Tujja kujja tubagambe nti waliwo ezibulayo. Naye wano we tutuuse, amakati twagasonjodde dda ne tulinnyako n'akagere katono mu kitundu ekiddako. Tetusobola kulemwa. Naawe tojja kulemwa. Kama kwomisa. Soul Television, Femunyo. Kulikeeyo mukulikireeyo ddala mu bulango obwo nabwo butabadde bungi, naye okusinga byonna tubeebaza olw'okubanga muwandiika akawunti ezo, tubeebaza okubanga muteekayo kyonna kye mutaddeyo. Waffe Masaka bagamba nti akatono kazira mu liiso, n'akasukaali alina naye taba mutiitiizi. Nolwekyo abakikoledde Embaale, abakikolera e Busoga, abakikolera e Soroti, abakikolera Maaru waggulu Mbalala Fort Portal, Mubende, buli wantu wonna, Masaka, Lyantonde, Kyotera, Kampala. Benna Kampala simanyi kya kubagamba. Abateekerayo ku Lumu Street, Nakivu Road, Manyanga Luddawa. Mwebale nnyo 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 nnyo, mwebalire ddala. Era ndowooza nga sinabagenda wala, kambongere essaala. Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo, mu linnya lya Mukama Yesu, abantu bano Mukama nsabo bawo omukisa. Gaziya ensalo zaabwe kye bali mu kujjawo Mukama nge taata banja. Tusaba nabo kabaka w'abakabaka obagirewo amabanja. Abamu bawaayo nga bagani Mukama gw'omanyi ky'olimpa, naye Mukama nge taata nsaba Mukama nge taata obagirewo amabanja. Obagirewo amabanja mu linnya lya Yesu. Abantu bawaddeyo, abalala bagenda kera kuwayo ku Lwomukaaga ng'obudde buno bukedde, abalala bajja kuwayo ku Mande nga 3 nga tuyingidde ekisiibo, ate nga ye deadline. Mukama nsaba obawo omukisa. Nsaba obawo omukisa abalokole n'abatali balokole. Nsaba obawo omukisa nga tookebera amawunti gye bawaddeyo, naye ng'okebera mutima gwabwe, kubanga olaba omutima gwabwe paka omuntu lwatuukiriza ekibadde ku mutima. Kwegeridde Mukama nge taata mu kitundu ekisooka eky'emisingi twasomye olunyiri mu Yeremiya 29:11. Tulina ebirowoozo ebirungi gye tuli, ebirowoozo ebyokutukulaakulanya, amafuta ag'okukulaakulana gakke ku basajja n'abakazi bano taata. Obawa omukisa, ogaziye ensalo zaabwe, oba connecting, obawa Basamaliya abalungi, kabaka w'abakabaka obayimusize ddala okuva mu kunyomebwa, obajje ku ddaala lye babaddeko, obatwale ku ddaala lye bayaayaanira Setaani lyabadde nga abalimba nti tebasobola kulituukako. Nkirangiridde Mukama n'eri abo abaga nti Mukama nyambe, nema okusubwa Sunday service ogiraba ku TV,
nga wabadde alabira takyalabirawo nga yeetaaga bugabirizi taata omulungi olw'omukaaga luno omuntu omugabirira agula Azam TV agule Zuku oba agule DSTV oba agule Go TV naye ku Sunday abere nga asobola okuba nga alaba service nga tusinziza wamu nga tutenderereza wamu mu nnimi zonna mu mawanga gonna aba Western Uganda aba Northern Uganda aba Eastern Uganda aba Central n'abali mu mawanga kabaka w'abakabaka era aba balina bazadde baabwe nga ebintu byabagendedde bite bakyala Soroti TV mukama obagabirire abagendo ziwereza okuziwa yalingirayo bazadde baabwe nga babaddizaako Soroti TV ereme kuvaawo kubanga kibadde ekitundu ekibabuulirira ekiwanirira famire ekijukutteeko oludda n'abo abali ebweru mukama abagulira abantu baabwe nga babateeka ku DSTV nga babateeka ku Azam nga babateeka ku Zuku taata omulungi obagabirire gye bali ebweru obawo omukisa mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina katonda agaziye ensalo z'amazzi bampeera ensimbi mu $, mu pounds, mu euro mu nsimbi zonna ez'amawanga gonna mu linnya lya Yesu mukama abawo omukisa amiina tuzeeyo waliwe twakomye ku lunyiriro lw'omunaana Yakobo essula 4 onyirwa 8 bayibuli ng'ega nti musembererenga Katonda naye anaabasembereranga mmwe munabenga mu ngalo abalina ebibi era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme ebbiri twakyogeddeko katono mulanchawa yesterday ne tugamba tewali ngeri yonna gy'osobola kubotolamu ng'omutima gwo si mulungi kola ku mutima gwo buli kyokola kakasa ng'okikola na mutima so si na ttima olina okwagala Katonda olina okubeera n'omutima omulongoofu olina okwagaliza abalala olina okukola ky'oteekeddwa okukola emmeeme ebbiri zo tezirina success gye zireeta eri obulamu bw'omuntu n'akamu n'akatono so emmeeme ebbiri mu kukkiriza tobeeranga ng'okkiriza naye nga ate obuusabuusa kkiriza nti ogenda kuba bulungi sibiraawo natti kkiriza nti ogenda kuwona sibiraawo natti kkiriza nti oli mulokole sibiraawo natti tobeera na mmeeme ebbiri tobeera ng'abakadde abakyamye abenoonyeza ebyabwe abalangirira nti balokole ate ne balangirira nti ate bannaddiini at the same time naye ng'ate baavubibwa kuva eri okitegedde naye nagambye nti katukomewo tusome ku bayibuli tulabe n'ebiro mwe tuli bifaanana bitya lwaki tebafuddeeyo okugamba nti amasinzo gaggulwewo lwaki si kye bategeeza pulezidenti ekibuga bwe kiba kisiba kiri crowded mu kyaki ddala oba mu masinzizo gonna banaagaana okubeera ne oda waakiri ekunuukiriza kwe yeri mu kibuga naye lwaki tibateesa bwe batyo kati tugenda kusoma ennyiriri otegere lwaki tibateesa bwe batyo ebiro bye tulimu obitegeere okuyita mu byawandiikibwa weeyongera okusemberera Katonda Yakobo 4:8 musembererenga Katonda naye anaabasembereranga mmwe tebakulima nti tonsemberera ekola ku mwoyo omutukuvu ekola ku mwana wa Katonda omulamu ekola ku Katonda not at all draw near and closer to God. He's going to draw near and closer to you. With the people, avoid infections. Avoid infectious diseases. Give a distance. Put on a mask. Wash your hands. But this way, you are required to wash your hands, to wash away your sins, not to sin more when we are in the last days. Okitegedde. Tugende mu kitabo kya Timotheo kyakubiri Timotheo ekyokubiri essula yakumeka essula ya kusatu Timotheo ekyokubiri essula ya kusatu njagala tugende ebyawandiikibwa tulabe lwaki abantu bano tibasobola kuteesa bigambo ebiwa essuubi abantu be beefuula nti be bakulembera boogera Katonda ku mimwa gyabwe naye ng'ekituufu bamuli wala
ennyonta gy'olina ate yeefula akulya abalokole ate si gy'alina. Gw'oyagala kudduka mu kyaki ye ayagala kudduka kukola sente. Bw'amala kusomesa pasitawo bw'amala okuyita essomo lya covid awo balyoke bagende bagambe pulezidenti nti ggulawo essomo lya covid lyawedde abantu bonna twabayiseemu eggwanga lyonna okuva Kakamanya paka luddawa. Bwe batyo bwe babeera. Kati tubategeere otegeere ne baani b'oteekwa okwewala. Ennyiriri zino ojja kulyamu nga ennyiriri ezigamba nti beesambe. Timoseewo ekyokubiri essula 3. 2 Timothy chapter 3. You can read with me the whole chapter. Naye tegeera kino emisingi ndowooza ogiwulira gigaseeko bugasi. Naye tegeera kino kuba singa otegeera bino ogenda kubeera munywevu mu kukkiriza. Naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku birijja. Kubanga abantu bali banga beeyagala bokka abaagala ebintu wangi. Kubanga abantu bali banga beeyagala bokka abaagala ebintu abeenyumiriza ab'amalala abavumi abatagondera bazadde baabwe abateebaza abatali batuukirivu abatatya baluganda abatatabagana. Bino byonna byoleka byokka obuuza nti obanga mu Intelligence Council buli ddiini yaleeta omuntu omu mwabagamba nti mwalokoka n'okulokoka kiki ekibalemesa okutabagana ne basigalayo omuntu omu naye muli mu nnyiriri muli mu byawandiikibwa. Abatatabagana Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri lwa 3. Abatayagala baluganda abatatabagana abawaayiriza abateegendereza abakambwe abatayagala bulungi ab'enkwe abakakanyavu abeegulumiza abaagala essanyu okusinga Katonda nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaakwo. Era nabo yewoninga eno lumakinge luno lumakinge era nabo bakubanga amabega. Waliwo abantu b'oteekwa okwewala. Lumakinge 2 Timothy chapter 3 verse 5 lugamba bwe ruti. Lumakinge 2 Timothy chapter 3 verse 5 nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda. Bw'olaba ekifaananyi olowooza nti ono ali buziba mu Katonda era yekitaffe mu Katonda, naye nga byayogera tebikwatagana. Nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaakwo. Bakkiriza nti endwadde zirina amaanyi mangi. Abatatambulangako ssomo nga balisomesa eggwanga lyonna ery'amaanyi ga Katonda baagala kutambula ggwanga lyonna nga basomesa obuswandi n'amaanyi ga COVID-19. Kandukuddiremu Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri lwa 5 nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaakwo. Era nabo obakubanga amabega. Lumakinge yensonga lwaki ffe tubeegaanira ddala. Bw'otabakuba amabega gye bagenda gy'ogenda. Bw'obakuba amabega kitegeeza nti basigadde batunudde eri gwe ate otunudde walala. Nolwekyo temulina ngeri gye muyinza kutuukira wamu gye mulaga. Gw'ogenda walala nabo bagenda walala. Obakubanga amabega. Kubanga abo lwe lw'omukaaga Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri lwa 6 kubanga abo be bantu abaasensera mu nnyumba ne banyaga abakazi abasirusiru abazitoowererwa ebibi ebingi abafugibwa okwegomba okutali kumu abayiga bulijjo ne batayinza ennaku zonna okutuuka ku kutegeerera ddala amazima wangi lwetaaga dumakinga kubanga baatuuka ne ku ddala ly'obwa dokita naye tebategeera mazima naye bayiga bulijjo.
abayiga bulijjo Timoseewo ekyokubiri 3:7 ne batayinza ennaku zonna okutuuka ku kutegeerera ddala amazima era nga Yaane n'eyambere bwe baziyiza Musa ne bano bwe batyo baziyiza amazima aboonooneka amagezi gaabwe abatasiimibwa mu kukkiriza naye tebalyeyongerako kuyitirira kubanga obusirusiru bwabwe bulitegeererwa ddala abantu bonna era ng'obwabali bwe bwali naye ggwe wagoberera nnyo okuyigiriza kwange empisa zange okuteesa kwange okukkiriza kwange okugumiikiriza kwange okwagala kwange okulindirira kwange okuyiganyizibwa kwange okubonaabona kwange okubonaabona kwange yes ebyambeerako mu Antiokiya ne mu Ikoniya mu Lusitula okuyiganyizibwa kwe nayiganyizibwa bwe kwali era Mukama waffe yandokola mu byonna olwo nalwo tulumakinge olw'ekumi Timoseewo ekyokubiri essula 3:11 okuyiganyizibwa kwange okubonaabona kwange ebyambeerako mu Antiokiya mu Ikoniya ne mu Lusitula okuyiganyizibwa kwe nayiganyizibwanga bwe kwali era Mukama waffe yandokola mu ebyo byonna. Mukama waffe talina gwagenda kuleka mu kintu n'ekimu kimu kyokka ky'oba okola togonderera, don't compromise. Togoberera batakkiriza kyokkiriza, togoberera abantu ba mmemme bbiri nga bwe twasomye mu Yakobo. Abantu ab'emmemme bbiri tubasomyeko mu Yakobo essula 4 onyiri olw'omunaana tobakkiririzaamu. Beera n'emmemme emu yeereeta obuwanguzi. A double-minded person will never succeed. Ngenze kule 12 Timoseewo ekyokusatu Timoseewo ekyokubiri rather essula 3 onyiri olw'e12 naye era bonna abaagala mu Kristo Yesu okukwatanga empisa ez'okutya Katonda banaayiganyizibwanga wangi naye era bonna abaagala mu Kristo Yesu okukwatanga empisa ez'okutya Katonda banaayiganyizibwanga. Naye abantu ababi abeetulinkirira balyeyongera okuyitiriranga mu bubi. Abeetulinkirira abo abagamba nti be bakulira Yesu be yafiirira ku musaalaba mu buli ngeri yonna teri kubuusabuusa bagamba. Naye abantu ababi abeetulinkirira ekiraga nti omuntu yeetulinkirira tasobola kusalawo bulungi ku lw'ekyaki. Aba taxi nga balobinga kuggulawo taxi, abakeedi nga balobinga kuggulawo akeedi nga tebafunye mabaluwa. Ono yeetulinkirira abaga nti okay bw'obanga president weebuuzizza ku nze kamala okutalaga eggwanga lyonna nsomese bakabona ku nsonga eno nkomewo nkubulire nti bonna bamaze okusoma abana abatebasomye tobaggulirawo. Abeetulinkirira babi nnyo, impositors, ey'oluzungu bayita ba impositors. Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri olw'e13 naye abantu ababi abeetulinkirira balyeyongera okuyitiriranga mu bubi babi nga balimba era nga balimbibwa engeri gye baagala ennyo obulimba ate tebasobola kuba nga balimba ate bo ne bafuna amazima nga balimba era nga balimbibwa. Naye ggwe beeranga mu ebyo bye wayiga n'otegeerera ddala ng'omanyi abaakuyigiriza bwe bali era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa. Ekyo kye kikyatubonyaabonya kati abantu obutamanya byawandiikibwa okwerabira ebyawandiikibwa era ng'okuva obuto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyigiriza okugeziwaza okuyingira obulokovu olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu.
buli kyawandiikibwa kirina okulungamya kwa Katonda era kigasa olw'okuyigirizanga, olw'okunenyanga, olw'okutereezanga, olw'okubuulira okuli mu butuukirivu. Omuntu wa Katonda alemenga okubulwa kyonna kyonna ng'alina ddala byonna okuva mu buli mulimu omulungi. Mukama abampeera omukisa, tusobodde kusoma 2 Timothy chapter 3 ne tugimalako, naye ne chapter 4 mbadde njagala ngisome, naye abamawulire ga Salt TV bayingiddewo, ate nange njagala kweteekateeka kudda mu night prayer leero Lwakutaano. Kandeke abamawulire, kandeke program ya TV etambule bulungi ey'amawulire, naye ku ssaawa nnyanga amawulire gawedde tukomawo ne night prayer. Ate ne ku radio nga omwana w'omwami amaze program lindirira, tukomawo ne night prayer. Nga bwe nakunnyonnyodde nti tubadde basaale wiiki yonna Salt TV ng'etambula wonna okulaga nti abantu beekuumye, saagala baddemu kuggalwawo. Era n'ekiro kino tugenda kukisabira ekintu ekyo, endwadde ekendeere, abantu balekeraawo okufa. Tusule ffenna omulokole n'abatali mulokole mu kusaba kuno. Era nabagambye nti olw'okubanga studio ntono tetugenda kuddamu kuyimiriramu banna mulundi gumu. Linda amawulire begaggwa, omusumba agenda okusooka, bw'anaavaamu nja kuddamu, bwe naavaamu owokusatu ajje, ku makya kaswaya amaleyo, ekiro tetukiyitako. Mwebale kutugumiikiriza, mwebale kubeera mu misingi wiiki yonna. Leero Lwakutaano, enkya Lwamukaaga, Katonda baba akuwadde omukisa ng'obadde tonateekayo ku ssente zino, duuka oziteekeyo mu banka. Sande tujja kuba ne service. Mande tutandika ekisiibo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olunaku olusembayo mwezi guno tulutandike n'ekisiibo, ate tuyingire ekisiibo kya Sebutemba eky'ennaku 14. Mbaagala nnyo, mbaagaliza obulamu obayagaza, mbaagaliza okunywera ennyo mu Katonda. Tuli mu nnaku za nkomerero. Gw'osuubira okubeera ku ludda lwo agenda kuteesa nga tebiri ku ludda lwo, naye Mukama agenda kusigala ng'ateeseza ku ludda lwo, ali ku lulwo. Bw'abeera ku luyi lwaffe, ate omulabe waffe y'ani? I salute you. Stay on Salt.